I want to go back to my agency. I want to go back to Kenya. Balonji kansubire nti mwasuze bulungi amanya Magi nga bulijjo ate nkwebaza gwe eyekuumira ku Magi Kyeyo Initiative Uganda YouTube channel ate era naawe commentinga no likinga no subscribinga no sharinga mukwano okola kya tendo nnyo. Tugenda kweyongerayo ne story ya mwana muwala ono akatambya ako ngenda kubanga nkakuzannyira olabe kye bayita confidence omanye kadama waliwo olunaku olukya n'ogamba nti ekimala kimala naye ekimala kimala tekisobola kumala nga tolina confidence kusobola kwerwanako nga ggwe. Mwana muwala ono nga bw'ogenda okulaba mu katambike kirabika ewaakolera embeera si nnungi era alabika ayisibwa bubi mpaka bwe yatuuse n'agamba ekimala kimala ne yeerwanako n'ayimirira n'abagamba nze njagala kudda ku ofiisi munzize Kenya munzize ku ofiisi mumpe ssente ng'abangi ebintu nga bw'ogenda okuwulira ng'abyogera ate ng'alina confidence ng'ate akulaga akutte ne kamera. Ekyo kye kiraga nti omuntu yagambye oba yeekyaye agamba ekimala kikola ki kimala. Waliwo ekiseera ekituuka n'ogamba ekimala kikola ki kimala ng'ebyokutya ebyokusuwala ogenda kubizza ebbali okole kyolaba ekigenda okutaasa with the confidence. So sikudda mu kwemoola kwekoma omumabi kimukwano ojja kufa. Kati sooka etteeka yakatambika mwana muwala ono olabe ku confidence gye yakozesezza. I want to go back to my agency. I want to go back to Kenya. My first madam, close me. My agency will give you flus. You didn't give me. You didn't give me flus. I want to go back to my country. My madam had take all my things close for me. Close what? Close what? They are there. I don't want me. I want to go back to my agency. I go back. You have number. No. I chat tuta must reply. She don't reply my message. Me, I want to go back. Maktaba, I go back to my agents. Halas to Saudi. Maktaba close. No, close where? Close. They are there. No. Me, I want to go back to agents. Halas Saudi. Halas Saudi. I don't sit down. I want to go back to my... Ndowooza mwana muwala omulabye. Buli lw'ofuna confidence n'ogamba ekimala kimala. Abadde omutono tolaba nti oyinza okuba oli mutini nga naye weemanya oli mutini mukwano with the confidence ogenda kugejja bonna bakutye. Tolaba nti oli mumpi nga naye wenyoma oli mumpi bw'onoobeera ne confidence mukwano ogenda kuwanvuwa. Ogenda kuwanvuwa. Nkuba kyeyo buli lw'otayimirira ku mavivi go y'ensonga boss agenda kukumanyiira sina kindi n'okutuuka obulamu bwo mukwano obuluzi ng'ofe bakukomezeewo mu box. Confidence eno nnungi sigenda kugamba nti akasonga akatono weekyangire ku mukamaawo nedda naye waliwo ky'otuuka n'ogamba leero ekimala kimala ng'olabira ddala mu butuufu ekintu kisusse oyina okwerwanako. Waliwo ebiseera ebituuka nga tulina okukakkana kubanga waliwo wolabira nga mutuufu n'ogamba naye kituufu eno ensobi nagikoze oba n'ogamba kana kasonga katono kankaleke just n'okaleka bulesi n'okajjako ebirowoozo n'okajjako amaaso n'osigala nga ovuga emirimu gyo oba contract yo ng'ogenda mu maaso nga buli obuli mayina obulesi. Naye waliwo ekintu ky'olaba nga kisusse. Kati omuwala butajja kumala wiiki nga takuwa mmere ogambe kankireke yemerera. Wolaba nga wezeza wiiki takuwa mmere oba tayagala kuwa mmere tayagala ole ku kyakulya yemerera yambala obuvumu omugambe bw'oba toyagala kumpa mmere nzizaayo contract yange eriko nti oyina okumpa emmere ng'oyimiridde n'omuviira mu mbeera. Oli mulwadde
waliwo ebintu nga toyina kusirika mukwano ng'ogenda kwambala confidence ng'olina ofuna obuvumu n'oyimirira n'ogamba oba kyoba ki nteekeddwa okwerwanako. Oli mulwadde mutuufu nga nawe owulira ddala olwadde panado bamukuwadde talina kyakola. Ekintu ekikwatagana n'obulamu tekyetaagamu nti ate simanyanga kankole ki. Nedda, yimirira omugambe ntwala mu ddwaliro for medical check up manye ekinnuma. Kubanga contract eriko nti businga oba olwadde bossi wavunaanyizibwa okuba nti akujjanjaba. Omulage nti woba tonzijanjabye oba toyagala kumpa bujjanjabi, let me go back home nfune obujjanjabi. Ng'oyimiridde toyogera nga weekomomma. Kati mulimu abaana n'obeerawo ng'omukyala akucunya naye ng'ate omwami talina kyamanyi, ng'omwami bw'akomawo ng'embeera ebeera nnungi ewaka. Naye nga waba taliiwo nga boosi akuliisa akakanja, omwami yennyini mugere nga waali wayaziveeko. Oyogere byonna nga waali era omale obagambe munzize ku ofiisi. Banange tosirika, nkuba kyeyo tosirika. Mikwano gyaffe, baganda baffe, basisita baffe, bamaama baani bafiiridde ku byeyo lwa kubulwa confidence. Butamanya kwerwanako. Okwerwanako tekitegeeza nti olina amaanyi. Okwerwanako tekitegeeza nti oli mugezi nnyo. Okwerwanako gwe kasitova oba kasitomala okwekyawa n'ogamba ekimala kimala. Ebisigadde osooka n'obiza ebbali n'oyimirira ate ng'oyogera point kwekyo ekikuluma. So si kwenyiiza ne wenyiiza bwenyiiza ne bagambako nga toyagala kunyega n'otumbiira. Nedda, tajja kumanya ky'oyagala naye yimirira oyogere point ekuluma. Yimirira. Banange bannaffe bakomyewo nga bafu naye nga babulwa confidence. Nga singa beerwanako ne bayimira ne beerwanako. Ate tuyiga okulwanira mu kamera. Kubanga ono omuntu asobola okuwayiriza wamukubye wakoze eki. Olaba mwana muwala ono nga bw'akutte essimu ye. Bw'oba ng'oyinawo kawaazi konna ng'osobola okuyimirira ng'oyina n'essimu yo nga bwe yakikoze kikole. Boosi wo ye tomuteekamu tomukwata. Kubanga ate amateeka gayinza oluusi okukwata tebatannyo okwagala bateeka mu kamera. Naye ate amaloboozi ge gaba gawulikika naawe wano by'oyogera bikola ki? Biwulikika nga naawe olabika. Talina wajja gamba nti wano mu kuyomba yankutte malaka. Okyabe kyakoze yetunuza mu kamera nga bw'oyogera ne boosi we nze nza ku ofiisi nzize Kenya mpa ssente zange. Kiraga embeera tebadde nnungi. Bayizawe ne ku kintu ky'okusasula. Bankuba kyeyo bangi oli eyo otudde obanja emyezi 6. Myezi 6. Oli eyo otudde obanja emyezi 5, emyezi 4. Nkuba kyeyo olina okukoma okugumiikiriza ku myezi 2. Kubanga ssente gye zikoma okuwera zisobola okulema omuntu osasula, zikaluubiriza. N'oweza emyezi 2, n'oweza 3, okyatudde bw'oti agamba nja kuwa ssente zikyabuzeemu. Abo abakyala bamanyi n'okubawa ssente bazibawe oba bazibasindikire ne bazikozesa ebyabwe. Ng'omusajja azikwata n'aziwa omukyala akusasule ye n'asooka n'azikolesaamu ebibye. Kubanga bakimanyi nti kadama gwe toyina byakukola. Anti we bate balowooza. Oluweza emyezi 3, myezi 4 yimirira. Obagambe sisobola kweyongerayo okukola nga mmanja ssente bwe ziti. Contract yange eraga nti nina okusasulwa buli mwezi. Lwaki kati myezi 3 ena sisasulwa? Ayinza okuba yakuwa excuse ezibiki naye emyezi 4, myezi 5 ng'ate okyakola tebenyeenya. Yimirira. Confidence nnungi nnyo mu bwakadaama. In fact sina bwakadaama bwokka. Awantu wonna we tuwangaalira singa wabeerawo ekintu ekikunyigiriza olina okufuna obuvumu n'ovaayo ne weerwanako. Ne weerwanako. So kyekyo baddiya naye ndooza ako nako tukayize. Tuve mu kwetiira bannange osanga omukyala ng'omukyala mu butuufu ffena tuli bantu bakulu naye osanga omuntu akusinga n'emyaka naye ng'akaaba
ng'akaaba alinga bebi n'akulukusa amaziga ng'ate osobola oyimirira ng'ate eriyo kw'osanga nga katandika ekyo emyaka gikyaliko ne wakaba olusinga na katono naye nga kasobola oyimirira nga kabogola n'omuwala bona atya era osanga omukyalo omukulu ng'akaaba banange bino byenjogerako tubiraba mu inbox zaffe ng'akulukusa amaziga akaaba talina audio n'emu gy'asobola kunnyonnyola nga takaabye nga nawe jjazza okusaba obuyambi ate ayogera akaaba bukaabi tolina ky'osobola tegeeramu kati omuntu bw'atyo tasobola na kuyimirira mu maaso ga mufirisuuti kobe ng'olina ensonyi kobe ng'owa omuntu ota respect naye bwe kituuka nga mukwano kyakwerwanako yimirira ku bigere ebyo oyogere ekikuluma oyogere ky'oyagala omuntu oyo wanaaba ng'alimu common sense ng'ategeera agenda kukyusa amanye nti bujjo byakukola bikuluma manyi beewusa agenda n'akola ebintu ngalooza gwe tebikuluma era oba toyogedde kisigala kityo naye ate singa oyimirira mu njulire singa oyimirira n'okyogerako ogenda ng'akyusizza singa bukyalumu ne wejjako ko waya n'oyimirira n'obaako ky'oyogera atandika okuwa respect n'okutya byabadde akola taddamu kubikola bangi abakyuka abo abawalabu ebintu babikola babitegeera kati muno tomuwadde emmere ajjewo amaanyi agakola munna akola emyezi 4-5 tomusasula agenda kujjawo amaanyi agakola nga tomusasula omuntu mulwadde tomuwadde treatment tomuwadde bujjanjabi bumala bw'alina kufuna agenda kukolera ate emirimu baba babitegeera naye ng'olina okuyimirira kati abamu babatwala mu malwaliro bosi n'agamba tetulina ssente tuteme omusaala gwo tugende bakujjanjabe nga contract eraga nti alina okujjanjaba alina okujjanjaba webira n'omugamba tugende ku ofiisi bw'oba tusobola kunzijjanjaba nzizayo ku ofiisi so kyekyo baddiya naye nga mbadde balabi balungi okuva gye twatandikidde mpaka gye tukomekkereza eno nkugamba kadaama wooli funa confidence funa obuvumu mu eyo embeera gy'olaba ekumazeeko emirembe eyo embeera eyagala otwala obulamu bwo funa obuvumu oyimirire ogyogereko kampani eyinza obutafaayo kubanga mwogerera ku ssimu naye ono omuntu gw'obeera naye mu nnyumba yimirira funa confidence mu kifo ky'okunyiiga n'onyiigireyo ne bakulanga otumbidde ne bakulanga n'okola tokyayagala yimirira omuntu omugamba ekikuluma ojja laba ng'embeera ekyuka era omuntu gw'ogamba ekikuluma n'atakyusa manya oyo si waakukyusa kati kyandika kulemerako nti kati kudda Uganda lemerako omugambeza kino kiba tekikyusa sisobola nzize Uganda kukozesa mayumba ga njawulo babatwala mu biyumba ebyenjawulo n'okola wano n'okola wali yimirira ku bigere byo omugambe nze contract gye nasayininga yaliko okukola mu makaaga sikola mu nnyumba ndala zonna nasayininga contract kukolera ggwe baba babimanyi era nga ne bamugenze mu mateeka bimulya single contactinga Minister of Labor Gender and Labor mukwano kimulya kubanga oba wagenda kukola mukolera ye lwaki akutakutwala okola wantu awalala gy'otasayiningira tuyimirire ku bigere ekimala oba owulira nga mu butuufu ekyo ekintu kikunyigiriza ekimala olina okugamba nti kimala okay mukama bankumire nnyo atakumira mpeera katusinkane mu videos eziddako mwiraba abamikwano